Skype in the jungle or get it Sajawa. Oh, wow, I knew what I knew. I don't good at you say, in fact, I'm using this. That's what you're going to do. Zamsi. So go from getting by. Zamsa don't get by. Never get a chance to get by. Yes, Skype in. Skype in. So go to your good in.
mwana musajja ochamenya wabraipu eno wagondibwa tokimanyi mwana sagala kuyimba ngaate nga banyenye empale my president skype ngeno lebeni entwala eno nyumba eno polisi mwana ate nga bajjajja bonna batata wake bonna bali wano mala ki njagala zimuge nga teryagamba kakati eno show olwokuba nzabyeko bakaga bannanga bakasiita kakati nesiriiko oyinza otokola ekivulo nga tekuli skypeeruaaaaa kimenya mateeka mu Kampala okola ekivulo nga tekuli skypeeolwaleero ndi wano saba kyoyagala ulimeza sente mega chatano imeza kumi sente megaaliwaamajego muzei gosuubire emeeza zigatulako bange bamwe aishua tugenda sinjuwegula emeeza muzeeyo nobaako emeeza yo ekyameka kyatano ngendakula emeeza bbiri yogeaamedakiika bbiri ere moloka yange wali etakasenta ekakuwa wano aindiwolimanakulu baddala ocekedde maje enemizesimulabaotya osegedde kakati empasi engamne meeza nga bagaza sente meka osegedde emeeza meka emeeza bbiri zesente meka miriyonisamayida kiika bbiri wena abatulaba njireete naki muwuliriza bulungi skypeeds eriokulwa muvubuka nganzi nemyaka 2 emyaka 2 yavuka bintambula nabo nayengabwotya
But honestly speaking, we want to hear from you. We are going to be in the same session. We are going to be in the same session. We are at least we meet once a week. Never even enough. Just to imagine to your memo to our sense. In a jam session, to be two numbers, just ring is our take. This is a jam session. To be a jamming about the Tunumia, the Tuseka, the Tweda Fane, the Tutuna Kubana, Pia, Makadina Imba, Mulavia. So it is just a freelance. It's an industry night. Industry night. Together, Pongero Kizimba, Pongero Kravatari, and Sampia. Mungero kulaba bantu majikati inga za msi wamuline.